buli muntu yenna yaita ko mu senior 6 oba yaita ko mu secondary school omanye sanyu eliberawo oluvannyuma lw'okufuna results zo daddala nga wakoze bulungi nnyo ekibiina ekya senior ey'omukaaga nga bwe nagambye nti ennaku zino ekiri ku mumwa gy'abantu ze results eza senior 6 ekiri ku mumwa gy'abantu y'ensoma y'abannayuganda gye basomamu basomye bulungi basomye bubi bikyebaleetedde okukola obulungi bikyebaleetedde okukola obubi nzikiriza n'olwaleero era nkutuuseeko ensonga z'abayizi abatuda senior 6 omwaka gwa 2017-2018 biki bibasuubira okubanga bakola biki bibasuubira okubanga bayamba eggwanga lino era na biki bagenda okubanga abazzaako nagambye nti baakuŋŋaanira wano wenyininyini ku educators affe oba ku office affe eza vision group nze teacher Kawuki program ene y'ekibozibozi ku Bukedde TV mbeerako buli lunaku kanyongera okubanga ntambulako mu bazadde ab'enjawulo salaamu aleiku salaamu aleiku angambye salaamu oliyotya kigenda kitya emirimu bakuyita mukulu wani nze Haji Shafik Kizito Haji Shafik Kizito oli musomesa oli muzadde ndi muzadde ate musomesa oliyotya nze ndi era mpulira ddala nga ndi musanyufu nye era ndi mulungi ddala okusoma kwo kuyina engeri kugenda okuyamba mu eggwanga lino bwoba olowooza iye okusoma kwange kugenda kuyamba eggwanga kutya engeri gyekiri nti nakoze BCMICT ngenda kubeera nga nsobola okukola ngenda kukola kosi ya medicine and surgery so time jabba nsobola okubeera nga nyamba abantu mu malwaliro ag'enjawulo okusavinga bulamu bw'abantu wasobodde okusoma n'omalako okuva mu wansi mu kibiina ekisookerwako paka ate eno waggulu ku senior 6 banno bangi abatamazeeko olowooza buzibu ki obuleetera abaana bawala obutamalako misomo gyabwe ensangi zino oluusi kiyinza okuba nti ewaka sente ziyinza okuba nga teziriiwo then abaana abawala ebiseera ebisinga abamu baba tebali nnyo mu byakusoma nga tebaagala nnyo okusoma naye kiba eri ggwe kubanga oyagala okusoma era ne weewaayo nnyo kyanjawulo ki ekikuliko ggwe ky'ogamba nti nze nakoze bulungi era nakumira mu kusoma olw'ensonga bw'eti ne bw'eti ekisooka katonda yasinze ddala okubeera nga nnyamba bazadde bange okubeera nga nabo banzizaamu amaanyi nga bampeera fiizi abasomesa asomesa banyambidde ddala nnyo nange ng'omuntu mbadde nfaayo era nga nkola ekyo kyonna ekyetaagisa okubeera nga nsoma bulungi mu uganda tulina ebbula ly'emirimu mu bavubuka gw'osuubira okuba nti oyinza okuba kyengi ng'egenda tandikira ku ggwe okubanga buli muvubuka at least afuna kyakola ekitandikirwako kisobokera ddala kubanga osobola omuntu yenna yenna obanga oyina amaanyi obanga oli persistent osobola okukola ekintu ekiyinza okuyamba banno kasita obanga nabo obaagaliza nnyonyo amanyago gwani nze nabakawa Safina haula ilanga bali nnyo Safina webalire ddala ogamba otya gentleman nje ndi sebo ogamba otya bitambula bitya ebintu bitambula bulungi esanyu mpitirivu kubanze ng'omuzadde omwana ankoledde bulungi nyone era njagala nnyo omwana wange ono biki ebyenjawulo byogamba nti omwana ono nze nakola bwenti ne bwenti okulaba nga atalemererwa kusoma senior 6 oba kusoma misomo gye bulungi okusookera ddala twebaza Allah subhana wa ta'ala yatukwatiddeko okulaba ng'omwana ono atambula bulungi n'ekyokubiri mwebaza omwana ono empisa ze nnungi y'omwana ng'omuzadde nawe oyinza oga nti omwana wange aneegombesa bugwayo buli kintu nga oluwaayo nze fiizi omwana nemugamba munaye kwa kasente kako nka waddeyo nagenda okusoma ogenda okwegamba nga akuwa amaanyi ate era n'asoma mwana wange nkwebaza nnyo yanziza nnyo neyansiike webale nnyo bale ddala omusadde alina essanyu pitirivu nnyo nga bwegamba nti abazadde eribasanyu lyabwe okulaba ngaomwana asoma ate nammwe abaana butayiwa abazadde mwebale nnyo okubanga musoma nze ticha Kawuki nkyatambula ddala mubasoma mu bayizi baffe ab'enjawulo salaamu aleikum waaleikum salaam bakuyitaani manyaganyize nakimbugwe Latifa nakimbugwe Latifa nakimbugwe Latifa wasomye senior 4 senior P7 senior 6 ye nga nkulaba nga akaana kati ne myaka emeka ni myaka 17 oyo ni myaka 17 wasomye ki nabadde nkola history economics ne literature oyagala kwongera ko ki katona abakwadde omukisa okweyongerayo waggulu eyo njagala kola mateeka oyagala kola mateeka buli mwana ekigambo ekimuliko wano mateeka na ingini yalingi mateeka ingini yalingi na bwa dokita kiki ekikusikiriza ogenda mateeka oyagala kubba asi kubba emisango mingi egiri mu ggwanga n'olwokuba nti abantu bangi abaavu nate nga babavunaana nga bali innocent kikusikiriza okukola amateeka kikusikiriza okukola amateeka osuubira okukyusa mu byamateeka nolaba nti bibadde bitambulawo bikanze bwenaabiyingiramu maybe naabikyusa nsuubira kubanga emiti emito gye gigumiza ekibira webale nnyo Latifa webalire ddala ono emaamawo
Mama Latifa. Wan. Ugambo utia. Je, ndi sebo. Bigenda bitia. We bitia. We wali kuwelela muizi. Alhamdulillah. Buzibu chibi ya bade bitia. Bia kuchallenge bitia mkumuwelela mkono nyafizi. Wai, sivi yangu na yemu kama ya wao. Sivi yangu. Mm. Bizibu zibu. Bizibu zibu na yemu kama ya wao mbiona. Ok. Sige na kulinda mtuwa Latifa kutanika kuechangi. Babu itani yono ye. Zulia. Zulia. Sige na kulinda Zulia kuechangi. Tata Zulia yono. Tata Zulia. Mwamu. Uliyo utia tata. Siri bubi. Jigenda jitia. Siri bubi nyo. Eguanga lili jitia. Mweli tionga wali labas. Uliyabu utia mamuli laba mtie guangi. Sibi angufu haba kuzemu tuvira vira walara. Eee. Mm. Mugamba mtie yo. Uwanga lila wa. Ntebe. Ntebe ni wafechu gungu. Obamba gagene waguri. Mchi wafu omu. Mchi wafu. Mm. Uwe pali kuwele la muizi. Mkeze zako. Buzibu chibu wa sanzi buga antipa nae. Okusomesa omwana. Ofuno buzibu na webutu. Ngojia kubo kononya school fees. Okusomesa siku wangu. Mm. Na ye kwe wayo. Kwe wayo. Mwoma lirira. Mm. Omarako. Na ina abasomesa. Mm. Batu yambako. Abasomesa ba yambako. Na dalaba hedu. Abasomesa ba wewe kwasa. Mm. Abasomesa ba wewe kwasa baga muwayo sente mle, mleti. Era mbera yetu tuma. Mbera. Ne yanziza tata Zulia webale nyo webale yetala. Ze teacher still tuchali ku program ya Fish Boys Sports chatambula omulema gwa abayizi abakola senior 6 omwaka 2017 2018 atende bafuna results zabwe. Sanyu jinji jerere lwakubata bano siba sanyu. Mwako papukopi mwako perawa. Mwako pabawa andika kuungalo mbigero baku blackboard. Nah, I didn't copy. Mwako pako wadi. No, I didn't. Wakoze otyo kulabanga okola bulunji. My teachers. But teachers are back on the No, my teachers are the ones who supported me. Okay. Yeah, and I first of all want to thank God. Mm. Yeah, my teachers, my parents. And then I also put in some little effort. Okay. But all things was to the school administration. Tweyanzege. Baku itania manyago, young man. Fawz Ibrahim. Fawz Ibrahim. Sembe lano Ibrahim. Nangeze Ibrahim. Yeah. Mutambula bitia. Amina. Biali bitia. Mwako pa mutiate. Mwako kuwa. Sagala gawambu. Mwako pa. Mnebuza webuza. Ebitabo tu asoma. Ebitabo mwa asoma. Challenges sije wafuna wanga mwakusoma ebitabo. Ebitabo vyo challenges zili nte. Nti in most cases baatu some sanga. Okay. But then time for revision you could get it yourself. Okay. Walio inango zuku kechiro. No some ekitabo. No kakasango kwata. Genda kuchusa mutia kati gwe gwanga genda kuchusa mulitia mu kusoma ko bali genda kuchusibwa litia. Bakati gwo somye buli muntu yena gamba katulinda abana abasomye bajja kuchuse gwanga lina bakulembeza abali abenja bali wansi bajja kati muze. Abakulembeza gwanga ligenda chuka litia okusoma ko towards egwanga dinsubiremu okubera omusawo omulungi agenda fayo kuchenkola kubamba de nkola BCM. Kati ngenda bela musawo omulunjo yata atafoka singa nyo ku sente. Lwacho londa kubera musawo. Obusawo passion yange kwagala kwange kuvanga nchali buto nayagala okubera omusawo. Okay. Songa atene waka jajja wange abadde ntekanga mu nyamanyi gangamba muzukuru wange njagala nyo bela omusawo. Afunye mu challenges mbukadde bwenga atawana mu agasinga muzukuru wange kala adde musawo na nejanja bi. Ezo obvious bibawe bibizibu. Naye muri chinzi jira rumu nengamba, naye singa rumu mbeiro omusawo yenze wana abeera ageno kola chi, okubeera nga mujjanjaba. Abange, ugambo utya muganda. Jendi tata. Bitambula bitya. Birungi byerere. Omulimu gw'obusomesa abantu nga bali bavuma bagamba omusomesa temba na sente, abasomesa mukanira kwongeza musala, abasomesa mutava mukola chi, mugwageza mutya abantu atali mutukale musomesa abane bavamu. Ndi musomesa wali mu Luganda. Nkyenyumirizaamu nnyo era omulimu gwange gw'obusomesa ngwenyumirizaamu nnyo. Olulimi Oluganda nga lufudde nnyo. Ewammwe. Va mu byogamba mu ssomero mwokka olulimi Oluganda lufudde nnyo. Bw'owuliriza olulimi Oluganda bw'olukozesa nti oyo talina magezi. Olulimi Oluganda bw'ovaayo oduwogera n'ogaanze nevuddeyo kweyanjula mu Luganda nti oyo teyasoma. Olulimi Oluganda bw'ogenda oduwoneka ku Facebook nti gwe toyinekitegera kubeera ku Facebook. Olulimi Oluganda lukyagasa omuntu asoma. Lukyayina omugaso. Lukyayina omugaso gw'amaanyi okujjako kansooke nzire ku kiri ky'okulembeza. Butamanya bwe butawaanya ensi. Olulimi Oluganda lwe lukira endala empya. Olulimi Oluganda lusuubula. Olulimi Oluganda abeefuzi lwe bettanira. Olulimi Oluganda lukuwa ekyokulya nze gwe mulimu gw'endi yaako. Abamu ku batini abalya mu lulimi Oluganda. Weewaawo. Ogenda duwagaza otya omwana ali ava eri okutwala olulimi Oluganda olutuuka okudufuula omulimu. Agaziza kuba ne buntunuulira nfaanana n'Oluganda ate olunyirira. Challenge.
nje sise mufunye mubana abana basinya 6 be mwaka malo kubanga mufulumya. Tebubadde bwa amanyi okujja ko kubanti ero mulimu gwa fenga bulijjo kubagasa ngo muizi bo muli dayogera. Fugwa fe kubagasa si kubakaka wabula kubagasa ninga bumanyi kigambo kwagazisa. Tekiba kyangu niba malane batuuliriza ero lwo kubanga batuuliriza yinsonga lwaki basobodde okufuna obubonero obwo obwesimisa ensi yonna. Neyanza kangende theni kumuizi ogambo utya jendi sewo bakuyitani muzungu bakutaka zungu manyaga ngenze bado bakuyitaka zungu kusomero kiriza muzungu bado somana jangu wano bado tamuyitaka zungu amono jangu jangu kam decide mbado muyitani no kusomero katwa mtewe katwa aridili yedala mbado muyitanga taliyo kazungu italia nyinya lwacho ndo muyiteli bano le bamuyita balala labo okay bigenze bitya Ebuzo bigenze bulungi njebaza nnyo mukama alhamdulillah ya tusobozeze ofuna zino points etufunye okay asomero lya mulya koze bulungi akabonero kali jeyo kusinia phone kusinia 6 muka jeyo ogwanga lya feria yuganda lili mu mbeera embi mu byenfuna tetuli bulungi ebula lya mirimu lingi nnyo mbavubuka osubira nti gwo kusoma kuinza okuganyula okuganya okugase gwanga lino lyo munofuna kyoterezamu otia ngenda fokalo ya inshallah mumlimu guno gwalo yangena kuyamba nya abantu abatusasuwa kweta saba na abantu wabali mu mbere mbibe babako ebintu byabwe just njagala bera oyolo ya so, agenda okulwanira abantu abavu abataina sente zifuna balo ya babbe webali nyo webali tala ka tramo ugamba utya musonye naye ngenda ko esaluzungu ogenda ko esaluzungu you are not so good in Luganda yes. Where are you coming from Come from Kazinga Boyogere. Kazinga Boyogere. How come you don't know Luganda? Si ngambi oliyo musomesa ante mushagala kogera Luganda. Ndumanyi naye toluwagala walukowa. Lula bisa. Kale yogera anyway. Yogera mucho just say anything buluzungu cho yagala. I am Songo Kevin. I got 19 points. Not exactly what I expected but I really just expected 20. Nyawo si wabiera that's not so bad. 19 is wabinyera wabadde ngogezagezako what are the challenges you got during your exams the challenges the major challenges mainly is just panic as you are panicking now I won't say okay nakubango planninga kubirani obakongera coach ku education yo ogena kusoma chigeruja passionate about engineering made electrical engineering electro engineering yes okay thank you so much kaneyongereyo ate mpola mpola